Mazelo bazadde bo bakuwagira mu music okufa ono oluyimba lwe wayimbye n'ogamba naluddemu ebigambo ebimu simanyi oba etaito yalwo oba yenkete let me push you harder obaleta magulu kikyo otegeeza obaleta magulu remix oluyimba lwa vibe toyota kunyonyo toyina kyotamanyi kye nayimbyeko kunyonyole ki kyotategedde tuli mu luzungu zotamanyi nkunyonyole raundi mukaga zokka kyotama raundi mukaga ki so muzee yagambye wagikubye mutabani achamanyi ali wano achawuliza EP eri ale katana jigwako jimuteyako eja mobala chamanyi mumanyi tewasabise ku bigambo kuba bazze direct ate mu lulimi Oluganda kakigambo ki kyakuteeseza ekyo sinze yakiyimba ekyo sinze yakiyimba kola sino sinze yagiyimba oluyimba olwo nno ndiko mu remix abaana abo bakola genre gyenkola bagita drill so they approached me nga bagala verse nasajiba man tulina okweblessinga bannaffe neŋŋamba why not eddoboozi weeriri nenyingira studio nendabisa kyanewunyisiza byabanyumidde olaba oli mu bimbo zaako amanya eddoboozi bamuyita Mazelo Kids nga ndi wano ku premiering ama EP it's called Kamaya Melodies yeah buseke kyemwagala okumanyako kyonna kyemwagala okumanya kyonna anything let's get it Mazelo yo fulumiza EP buli EP ebera ne direction tukuva kufulumya EP eba oba in other direction moji fulumiza oba inspiration ya EP eba kuki oba which direction inspiration ya EP yange eno it's based on my newborn girl. She's called Kamaya, Bamita Kamaya. So I dedicate it to her. Chonna chikole day. Yeah. Mwana ine myezi wabanga ki? Omwezi gumu. Ogamba nti ino inspiration eva ku mwana wo kumanya wagitumye Kamaya ya mwana. Kamaya's Melodies. Kamaya's Melodies. Kitegeeza EP wa panikizo gikola kozo mwana w'omwezi ogumu kiba kitegeeza in a period of 10 months. Oba wagikoledde enyimba zino baze banga kingi. Enyimba ezo sipanikinze gita oba gikola enyimba ezo ezimu zibaddewo omwana amala mu lubuto emyezi emeka mwenda natogyeko girejo okwepicha gigyeko kwakati awo ndera nali nkola kati jumezi omwenda nakolera kuliko ennyimba empya eziriko gye nakolera mwere ebbanga naye era kuliko n'ennyimba zina recording edda naye kijimpisa melodies za Kamaya cause bagamba omwana wabeera mu lubuto akola ki aba awulira not so sound yomu namu creating oba namuzanyanga nenge beda lwe muzanyanga ne muwala wange acyankalanya mami we ali mu lubuto acyankalanya mami we so nesija ne idea neŋŋamba nno omwana zino melody zanyumirwa so I didn't take it for granted nindagala nsalawo nkiteeke mu nkola and this is it baŋŋamba abaawulira kasanze bagamba nti abaawulira wateekangako kutu wakkirirangayo wansi nateekanga kutu ku lubuto sakirira wansi se musajja gwe muganda tulabako ennyimba ezimu taite naddala olusembayo kanyenye akaki ate akaki akabina omwana music sound si lulimi nti oba Luganda oba Luzungu oba ki music yo nga ye language tolanga osobola okuyimba oluyimba lwonna nga mu lulimi lwotamanyi nange simanyi kyeyali anyumirwa nakisaako lwa nsonga namulaba nga akyagadde however much n'ennyimba nyingi
nekyo yasalawo kye nateekako, you never know. Babosi bange nabo bayinza kyagala my fans, so I didn't take it for granted. One of the songs is now Yeah. the flow, the lyrics, ziraganti a little bit zili wild. Atenga ugamba inspiration eriyo mwana. Olingo tugamba n'abaana bemuleeta olwedde bintu byemwaga atenga. Sigambe baana. Sigambe baana. Nagambe mwana omanyi kyo wange byanyomero. Omwezi ogumu. Kiri mu sitaani. Byanyomero oba byomwagaliza? Si byemwagaliza byeyabuukira. N'endala nazimuzannyira. N'alunyumirwa. Abantu bangi bozza okola nabo collabos. Lwaki wasazeewo kubanga ku EPL featuringako Jostede ne Fiki mulabokka? Cause olwemba nganza omuntu nina collabos nyingi ne bakyali bangeza senata abayimbi ab'amaanyi naye olwemba luno lwanjawulo mu budde buno lwanjawulo nnyo. Ojja luwulira baluyita yube mine bakabi nnyo kyolanga kweruli naye ntaddeko kolaba endala naye next time. Kyabeeyi naye sirina management nti banateeka lumu ku lumu mu ssente, so aye nakino eno culture tulina ogyemanyiiza okitegeere ensi yatuleka dda mwana ebyokuta oluyimba lumu ku lumu si yatuleka dda musically, so culture eri wano musically abantu bata EPs albums, so olina okufollowing up, you have to catch up with the culture. Abamu bagamba EP n'album ennyimba ezimu zakutumbira tezikula tofunamu ntemba nga tofunamu ndowooza nga topushinze obanga tekiwadde time kimala nze wendowooza neze ekyange nkyesiga ekyange nkyesiga era ngenda making sure nti pushing hard buli lulimba mulumanya si nyingi nyimba 5 ate enyimba zonna sound wakabi buli muyimbi ayimba wako ne banne beegomba gwenga gwe mu ndongo wajja weegomba baani najja neegomba baani boy najja neegomba omuntu andimu nga njagala mutuukiriza sigenda kulimba. Abantu basinga bagamba omuntu wayingira music industry bamaliriza bavuddeko olw'ebiragalagala ebintu ebikukozesa kuokozesa ki? Ndi kanovida nakasonotero panovida noterako music oba omumaze bavaako kyogamba basinga sirowooza ndowooza bibajjako byandibanga biralanya si biragalalagala naye bwe bibanga kyekyo ame banange tugendeza ebiragalalagala. That is it. Abazadde ebiseera bisinga abazadde omwana we wabajja mu music industry bamugamba tojja mu music bireke abasinga bayaga ate bonabona empisa music gye bagitwala mu baba bayita abadongo tuli badongo muzadde we yakukkiriza okujja oba naye ogamba kola byonkola yanzikiriza naye ate era teyanteekako mbeera nali school drop out nagenda nakyo nakikiriza agamba waayo wakyo oyagala teyanteekako mbeera kyali wange muzeeyi wange, so nafuna chance eyo nengikozesa nti ablessinga buli kyemba nkoze era number fan wange asooka bwati yasooka okwagala kyemba nfulumiza ane eno wagikubye nno muyaye gwe emugambo giwulidde kebaale. Abantu abasinga bagamba music ennaku zino gwe mufulumya abaawe mula oba tagendera nnyo kuba tosobola muwuliza nga oli ne muzaddewo sibamulangako nze sibamulangako mu nnyimba zange nyimba zo ziri ku mulamu ati kubuulirira simanyi kubuulirira boy sijja kulimba simanyi kubuulirira lwa nsonga kindi muntu mmanyi buli omu kyayagala kyanjawulo, so akimba nkubuulirira kyenkulowooleza nze ndowooza oba oyagala kirala nange njagala kirala, so koze okuwabula naye mbu nkubuulirira sikimanyi, so nze kino kyenjagala. ali ku mulamu ati ali kukusomesa kunyumirwa ali kunyumirwa. Life is a movie. Bagamba music industry ya bay era mbona oluyimba luteeka mu ssente kizibu nnyo
olina oluyimba oluteekamu sente ne lukubayo nga taddemu kasente sente ogenda zijja oba sente ozijjawo eziri lukushinga nyimba ezetaano nja kuyiiya tesoyagaana music mulungi naye jatambula nga kwengattira okwo music mulungi ajja bbaala music omulungi tafa mulo tafa. This is a good piece. okola mulimu ki omulala ng'ogyeko music? I make deals for a living. Oli wa budiiro? I make deals for a living. Oyagala nga toyaye ng'ozirina ezisooka mwe nagigula nga nfunako. Ngikuweerawo. Oli walaba ndakwati yo? Ngebaala. I make deals for a living. Mazelo bazadde bo bakuwagira mu music Okufa. olina oluyimba lwe wayimbye n'ogamba nawuddemu ebigambo ebimu simanyi oba etaito yalwo oba yenkete let me push you harder. Obaleta magulu. Kiki wadde otegeeza? Obaleta magulu remix. Oluyimba lwa vibe. Toyota kunyonyo tolina kyotamanyi kyenayimbyeko. Kunyonyole ki? Kyotategedde tuli mu luzungu. Rawundi omukaaga. Zotamanyi kunyonyole. Rawundi mukaaga zokka. Kyotama. Rawundi mukaaga ki? So muzee yagambye wagikubye mutabani. Achamanyi ali wano achawuliza EP. Eri ale katana jigwako. Jimute yako. Eja mobala chamanyi mumanyi. Lipazo no muganda wange oyo. Luda kuba dastuludo okwewuliza. Chali wange nnyo. Lwaki tewasabise ku bigambo kuba bazze direct ate mu lulimi Oluganda? Kakigambo ki kyakuteesezza? Ekyo sinze yakiyimba. Kola sino sinze yagiyimba. Oluyimba olwo nno ndiko mu remix. Abaana abo bakola genre gyenkola bagita drill. So they approached me. Kabagala verse. Nasajiba man. Tuno kwe blessing abannaffe. Ningamba why not? Edozi weriri. Nyingira studio nendabisa. Chana unyisiza byabanyomedde olawo biri mu bimbo zaako. Owai omwana y'omusimbi na mama we yoli musimba tasimiddwako yadde. Mama wasemebwa buli kanako kwa daily. Asemebwa. Ali mu mbeera. So far so good. She's fine. Batugamba nti omukyalo oyo yakonya bingi naddala bashuga mami bituufu oba. Bashuga mami? Tufunangako kushuga. Mwabaayo. Antekeko essimu basobola kukonako nakuwayalinga nonoonya naye nga taliiyo abaye obeetaaga bashuga mami. I'm too good ndi fine. Sugar mami, I'm sorry. Never tell you about babetaaga bangi. Nsonyiwe nze. So far audience ekwaniriza etya n'ekika kya music ono gwoko? Munnange babyagala. Sijja kulimba. Wena kikutiisa tobinyumirwa. Abantu bagala drill, abantu bagala sound wange, abantu bagala Mazelo munnange. I appreciate that. Such taking it for granted. Yeah, nkyebaliza. Mazelo katono nnyo sayo gy'oyimba babatwala nga abakusa drugs. Music character nga olaba movie ntogenazanya movie olina okuyingira character movie kijoge oba ogenazanya horror olina okwambala character. Nze okujja wano okubasanga nva ku muzikiti nsoose kusaala aso kikkiriza okusinziira ku bye mumbuuza nsoose kusaala mulo Aide nnyo obusira mwegaba tekkiriza mu kuyimba ate ogamba kusaala tokootana nayo. Sina kyempakanya aye sandiyagala tugenda mu bya ddiini naye zikiririza mu Allah. Magezi kyogowa abaana abenyumiza mu kunywa enjaga ate ne bagenda mu studio bakone Bible okuyimba. Sina magezi genyumiza bawa nsonga sola era be bajjako. Mukole bye mwagala naye mwegendereze. Amazima. Nemba kati mbagambe ekyo ekibinzo bajja kunjaye.
tewali abayimba batwala okubanga abantu muli balola omudu b'abantu abagoberera ebiseera ebisemba oba ogamba nti olina amagezi bisobola kubawa tugenda bayambako ngamba abagoberera abangoberera bagenda nnyumirwa ngenda balaga direction entuufu ey'okukola ssente ey'okugyayo ekirooto kyo dani ngenda bayamba wemba nsobodde ninayo ekibuuzo kimu nze nga nze kigambibwa mbu omu ku bakyalibo gwolina naye ku EPL ku namba 4 ali mu rehab lwakozesa liragalagala magezi gosobola owa josted sina magezi ganyiza kuba muganda wange wabulwa kiba kituufu omumusabira atereera sabasukke atereera akoma mu bizinensi sina kyenyinza mugamba kibanga kituufirirwa boogera kozi sina kikonfaminga sina kyenyinza kyogerako kujjako musabira nva namusabira gyenva mulo oli wa ddiini ndi musajja musiraamu ye ali mu mbeera kikyaliwo josted kituufu akozesa oba tumusalako kigambo kyenjagala kati ogenda okumanya ekituufu lwansonga anti internet eno munaye tuvuga speed so ebiseera ebisinga sigendera ku speed yaayo so kati njagala genda kumanya kituufu ntegeere munaye muganda wange embeera gy'alimu ye main producer waro he was too fine bali budde bwakiro he was too fine so abalemba nze ndikodinga kiro so alikodinga misana bodo giwulira ebinzigyeko obudde bwekiro bina engeri gye bukusazisala yatusanga oluyimba twalirekodingira wa fresh boy so yatusanga ngaali mubeera nungi teyalwawo munnange kozi yatwa program ekintu ky'abayimbi abanayuganda obudde buno kwe kulaba nti nno bafuna music asala eggwanga obudde buno gwe bayimba yenna akoma waneeno ekika kya music kino kyokuba tusuubira okubeera nti nno kyendiko kyennyini nanjala kukwata ku ddoola mwana kyendiko kyennyini kisoboka tekiriikaani obaani kyendiko nange manyi nkisobola ate nga ngenda tukikola bro Grammy tugisuubire buli kimu kisoboka ate nga nkisuubira era ojja kudda ongambe balina wakyogera nkigambe ngenda kikola kulwange ne lwensi yange nina sala Mazelo omuntu akutwalire muyimbi atandika oba aluddewo kyogamba baayita omumanyi ino omulala atalinze ani atamumanyi wa boda anteke mu hip hop I'm a rapper naye waba tamanyi bampita Mazelo Kids ndi wano kwanjira albamu yange ejo bagiyite EP empya erina ennyimba 5 mbadde njasaba ogenda ozinoonyeeko nyimba za kabinyo sound mupya tubale genda subscribing genda streaming everywhere ku YouTube Spotify everywhere kweziri bro ogambye bunno olwana okulaba ng'okuba international sirwana segomba nkimanyi kigenda kuba bayimbi kiba otunulira abali international ogamba njagala okukolako nono naye kolaga oba njagala okulungi amanyi nono sagala kummanya njagala kukolako n'abayimbi abamu nakolako abayimbi nga Bobi Wine osekera ki is international is international oyagala wakana music oyagala bameka nekuwa basatu mana bangi benegomba okukolako nabo bangi neinshallah mukindekera ebere surprise Mazelo nga tumaliriza omuntu
yeetaaga okufuna ku EPA akola atya era agisangawa ateekawo kati anonya EPN saawa za kati genda ku YouTube tekamu Mazelo erinnya bali spellinga MOZELO kids KIDZ otekemu Kamaya Melodies enyimba zigenda kujja 5 obaale bakujewo ng'odigize oziddemu nga omwana yasakaseraga buli wamu anywhere Spotify iTunes Audiomack wonna zagenzeeyo dda wonna listeners party ya leero actually ku votes tugenda nayagala odigida naffe ali eyo tuli ku votes tugenda kubaala EP eno abantu bonna bagenda beerayo abakabi bakyali banga bami bonna gye bali tugenda kunyumirwa so olunaku lwaliro lwanjawulo era oluva wano enda kwetegekamu kiki ekiro guseke bwe mufulumya EPs zino ebiseera ebisinga video zibabonyabonya okukola naddala oli alondako ku EP enyimba eziba zitambudde ezatambudde video zino mutazikola video esooka kweno EP efuluma surely she don't want ne video zonna jazikola video esooka kweno EP efuluma 1 week but 1 nga ku Wednesday ya week ejja oba nekitali ekyo enyimba video ebiri okufuluma nembadde nsaba ebeere surprise naye enyimba esinga kweno EP zigenda kushootingibwa era video mugenda zifuna kuba sirina kimpapya sirina gyendaga kwendi tugenda kubaala yaman noonya mata ga Kamaya boy webaala nkwatagana kijoyina ne Gloria Bugi kyali wange just obadde olinawo embeera gyondabyemu nali video director abula musajja owa video kisebo nali video director wa video kisebo yamugamba kutama munkaawo siba siri video director those video gyongamba sebo sigimanyiiko gye nashootinga sibanko video ki yaddamu remix ya kutama since yadashootinga since yadashootinga boy mbadde sinakalaba kyali wange badde yakandaga naye neyeebuzaabuza omulabye mukwano gwe yennyini kati wetegereza Gloria Bugi kiri kitya naye kati kambuuze kati wano mukyamanyi ki ekyabatiisa lwaki okalemera nedda kumanya ekyabatiisa kinyankole ki ekyabatiisa kuwunyako naye yakikola mubi nnyo kuba endoza bakusigira mu kasenge kalala okudirectinga video waki ogamba muzeeya gakwata nkafaanana okuba nga nze yakuba ange eyo ssebo ku buwanvu bwo nedda kolanga jimbo kolanga jimbo ssebo nakakalaba just naye omanyi sintya nnyo ogoberera emboozi za social media n'omusajja ono wakandaze kyana kyaddala simanyi kyakuzaako